byali bisatu ngatona agenda wa president Museveni lwaki olulimi lwaki ukakenzo kati njagala kudiramu ntandika ne chalenga bwogatta saga ya chalenga yonna n'okuba okwabyo bobyono nze bwemba njogera mu bintu byangero manyi mwanyo credit olw'ensonga nti yakwese eddoboozi lye okwogera ku nsonga ffenna nze twali twagala okuwulira oba okwogerako nfuna bulungi era ng'ensonga ezo wosegera bulungi nze bwe nsanga ggwe oba muganda wange ng'alina gw'alwana naye nsooka ne tulwanyisa oyo bwe tumala ne mubuuza owa ekyekira kigenda mu maaso notandika okunyonyola during my discussion with you mwentegerere omulamwa kw'otambulira naki kyoliko oba nfuna bulungi so nze okuviira ddala ddala ku kyalenga oyo oba kuviira ddala n'emabega nze nzize mpagira obanga promoting a unity obumu n'okwagala eggwanga kino siri ekisoosa abaagizi bange bakimanyi era kyendi mukukola olaba screen kyendi mukukola ndi mukusanyukira okulaba nga abantu beegasse wamu okubaako eddoboozi lye batuusa nti kino kikyukeyo nfuna bulungi bwe tuba tutambula gwe oli muntu akola programu za politics olulimi mu bantu abamu lwagenda lukyuka ne lumuva mu kuteeseganya ne ludda mu kulwana nfuna bulungi mukulu Kyagulanyi mulabyeko ku programs nyingi ng'asuubiza ekiddako nfuna bulungi fa abantu abamu abeemondera balina sense nsobola okuyita ne gamuganda wange tetusobola kwogera muko kuba ndaba engeri gye tutambula mu kintu kyaffe tetusobola tereezaamu wano nawali omuntu osenga akuuma attention okola otya okusigala ogenda naye mu maaso ng'olinga asinza buda awo nasuulamu ekigere bwe nsuula ekigere nanyigirizibwa abantu be ne meeting nawulira zaatuula mugende muteeka ekenzo ku bunke enkadde ne banvuma ne banjogerera ne bakola biki ne bakola biki ne bagaba nenno mundeke nze nabavaako nasirika nkola bya lwa nsonga nti we twali tutambulira nalabawo muko okukyokuwetamukko ate nga zinajja atutambule bwe tuti oba tuteeseemu waliwo we saategeera nene siweebwa budde kumanyaawo obudde kasita butampebwa kumanyaawo tutambulire wamu naddamu kebbali era naawe okimanyi nyina ebbanga we natuuka nga nze nabivaako nkola byange bw'oba wali ongoberera okimanyi era abantu abo bamprovokinga ennyo najja navaayo ne mbagamba nti bannange no mwandindese ne nkola emirimu gyange ezebintu byammwe nabikola ki nabivaako abantu abo baalemerako onfuna bulungi ndowooza okimanyi bulungi siri malayi nange nyiiga so ne nzijanga ndaba ebintu eby'enjawulo ebyali bigenda mu maaso nensindikira mukulu wange voice note katininyo kanzije mu kitundu ekisembayo otuwe bali ekyali kikwata ku voice note n'ebintu ebiri ennyimba ziri ebbiri ne posts ez'enjawulo kyenjagala okutegeera mu kyennoonya mu kino kyonna nja kigamba after answering these questions wesifebiri kekomeyo mu kitundu kino ekisembayo tovaawo wewaawo kyali nange Moses Wamala ku mukuto gwa Facebook of course I can see abantu muli bayitirivu nnyo abali mu kugoberera ne ku Twitter kye kimu nage kwesa hashtag one on one with Kenzo but let's talk UG politics but of course tusunze nnyo kutunulira issue ya ebyobulambuzi ebyeggwanga ya Uganda okusinga ddala Edirisa Musuuza week gye tukubye amabega wasabiti ze tukubye amabega zinga bbiri yaweebwa eddimu ery'okubeera brand ambassador ow'ebyobulambuzi mu ggwanga lya Uganda so bingi nnyo byayogeddeko okwongera okutegeera biki byagenda okubeera nga ye nga kennyini brand ambassador byagenda okukolera eggwanga lye eggwanga Uganda saako n'okulaba nti agijja ku levo erya East Africa n'okulisisa ku mapu ey'ensi yonna n'ensonga endala ez'enjawulo tugenda mukumulako olw'ensonga ebigambo ebyenjawulo ofcourse the accusations ezize ziberawo nti bino byonna byazze akola before Edirisa Musuuza owa 2019 omwaka ogusinga tutwamufiiringa nnyo atunatandika okugamba nti is now nebatandika omukomeyalinga ku remember ekintu kyebali bakozesa mu courts the young Mandela ne Bobi Wine ne bani ebintu bwe bityo posts ze yali akola ennyo abamugobeya back to back nga esinga ziri kankiite ndoza people centered very good nga zikwata nnyo ku bantu zogera ensonga z'abantu esinga okubaluma that's what most of you say n'okuzisengeja oba ozitunuulidde zaali nnyo ndowooza let me be very clear zaali against the regime
n'ennyimba ezo ze nkuzannyidde System Vongoto ssaako ne Mbakooye nazo zizimu kwezo yajjazza kantu n'omutwayadda nti ayinza okubeera ddala ali mutuufu okubeera nga ali people centered oba nga akiikirira abantu mu ndowooza n'ebikolwa. Bwe yavaayo mu October ow'omwaka ogwedde 2019 oluvannyuma okusinkana President, abo ne bakkiriza nti bw'osinkana President Museveni olulimi eitha lukyuka, endowooza ekyuka oba obulambo ne bukyuka. Simanyi oba ebisatu edikenzo byonna byatuukirira, olulimi okukyuka, obulamu ne bukyuka, ne ideas oba endowooza ne zikyuka. Kaakati bw'owulira byayogera in contrast oba ng'ogeraganyiza n'ebyali apostola ku mikutu gye, thousands and thousands, actually millions of millions, and we're following that we're feeling that there is too far. Chichi, or what prompted the Kenzo okuchuka? Kachia kali mungaruza President Museveni when you shake hands with him, bomuli dani. Luacha bavayo rulimi luchuka. Runa di mainja ya kwata kukwa simungaruza President from nowhere. Ulumi nerutaniko okuchuka. Edidi Samusuza, ndi wangu tuwala mungeri enje njawo. Eddie Kenzo. Ebintu bili bisatu byetera nnyo okutunuulira. Nze ngoberera abantu abenjawo batuuse mu maaso ga President Museveni nga bakola ebintu byali okola ku Facebook, nkugoberera nnyo ne ku Twitter wa posting nga ebintu nga omuntu yakola literature. When you read omuntu akiza danti, you're driving the debate, which was very directional. Omuntu driving a debate mu talk shows nzitukola never directional for some days, months, and what tukuwa credit, and I gave you credit. Bwatuuka ebbanga eryawerera ddala nti n'ennyimba ne zitandika okufuluma System Vongoto bicya ne bakwongera okwagala nti okiika endowooza zaabwe. President Museveni bw'omukwata mwe bw'omuliira no babiki ebintu bino ebisatu bituukirira okubanga nti kituufu kyakutuukako, obulamu ne bukyuka, obwongo ne bukyuka, olulimi ne lukyuka, n'endowooza n'ekyuka. Kati nsooka I want to make this clear. So far njagala oterezeemuko producer wo. Agamba nti yali System Vongoto jiyako wakati jakolera. Ekyakisazeemu. So tojikolera? Kubanga sijikolera. Nze ndi ambasada wa tourism. Kakati simanyi oba tourism ye ni ale. Kyo sikimanyize manye no government ate era tourism bwe babalamula balambula ya Uganda. So ekyo kikyamu akijjo. Sikolera ni ale ate siriwe ni ale. Okisege. So ekiddayo ku ziri ennyimba oba nkuze kuwali nti nasindikira Bobi Wine voice note nga ngezaako kumutegeeza ti munnange njogererako n'abantu sikulinaako buzibu era naawe okimanyi era naye akimanyi simulinaako buzibu naye bwe nnali ntambula naye mu kintu ekyo nalabanga waliwo we tulina okudiscussinga between me and him kubanga nange nze Edikenzo nyina abagoberezi bembirivinga nti nnina okutuusa ebirowoozo byabwe ebigenda okubayamba nga biyamba nze nabo nfuna bulungi. Oli gwe mba njagala okuteesa naye singa ndaga nti tali ready kiba kitegeeza nti nze ate sisobola kutambula butambuzi bwe nti kubamba sifollowinga budda nga wenakugamba nfuna bulungi awo ne nzitamu ku bigere njagala nkootinge bulungi nfuna bulungi nzireyo ku nnyimba ziri ebbiri mbiwe obe Vongoto biwobe simusazaamu nakati nkyamuyimba era nja kumuyimbanga kubanga binayimbako bituufu. Okimanyi bulungi eri abatonda ogululu tokimanyi kituufu. Okimanyi bulungi baali basibyeko minisita ng'alidde enguzi tokimanyi. Wali olabyeko bamemba ba paalamenti nga beevuma mbu nno biwulenge tokimanyi. Kaakati ekyo nsobola okukivaako System Vongoto System eyakwata abantu abagivuganya nga Bobi ne baani ne babakuba ne babakola biki ne batandika okucunya abantu ab'enjawulo nange demandi zennyinanga omuvubuka zennyina bbirivu tezituukiridde bwe mba ntandise okuzoogerako ezo mba mukyamu. I'm trying to complain. Bobi Wine alina video yange ngipositinga ne ku page ye nga ngamba nti nze simanyi we bajjako mu kulembeze wabula I'm a leader in my own section and I'm representing my people. We are complaining over things yajipostinga jeri era na igringa na ngira na pita leader jeri mfuna bulungi nakati nchali kubirowozo byabantu aba abantu abagezaako okupromoting obukambwe mba wakanya nze mbiri vingira mukutesa
mbirivingira mu bumu mbirivingira mu waseruganda mbirivingira mu Uganda egenda mu maso wabula segenda okudda kema bigatema ledde sijenzi kididizamu quote me well my brother mm-hmm. I believe in Uganda from here to here ebigambo byonna ebitujja wano nga bitutwala wano nga bitujja mtunulira nga bitujja wano bitutwala wano mbikiririzamu ebigambo byonna nga bituzaako wano mbutulidda sibikiririzamu do you get my point Mm-hmm. Thank you, my brother. System yetelela. System yetelela anga na ye ompulide. Ntimbili vingira mkuvawa no nganzira wa. Sibili vingira mkuvawa no nganzira mm-hmm. kena atendida. You get my point? Thank you. Touch your kanju. Are you a critical thinker? I am. Do you understand what I'm saying? Mm-hmm. Thank you. So touch your kanga kugama nti ove kumazimo de kubantu. Ndi kumazima na kati ndi kumazima. Mm-hmm. Wandi nyumi dola vye kulutaro wano. Would you like to see a war in this country? Would you? Mm-hmm. Thank you. Nangu wendu hoza angabu. Ebi kambo minonja gara Eddie Kenzo kati. Nga tutade politics wabali. Eddie Kenzo olie ya soka. Simai rachi posti zinu rachi tuchazikola msuzi. Ati nzibadde nsaba nkutunulira katika nkudemonstrating mwine sawa wana. Sawa yi mkontrolu. Mm-hmm. Aha, kati sawa webe etambula. Etambula edda wete. Mm-hmm. Esawa tedda mabega. Nze mbili vingira nyo mwude. Mbili vingira nyo mkarendi. This is not Bible mungabu chari wechiriwe mirembe nembili mbamini. It's all about solving problems. Solutions. Mm. So, nze njagala nyo solutions nze ziri current. Kuwa tugenda maso tetuda mabega. Politics tutambulira mu current tukoze tutyo kutukole chinge na tuyambe ncha kakati so akungamba nzire busabala ntandika okuyimba bolongo to muchale ngecho chagwa tuli kuwano lero meka leo 11 tuloza bya 11 na kijjako maso tulowolezawo tonzi zawa mabega nchali kunsonga za abantu eraze ndiko era byenjogera biyamba abantu omuvubuka yenno muto ngakota deno mukade no mwana Teria ya gala rutaro. Buli omwa ya gala tuteseganye tufune chuka chuke nungi. Kubanga abatu kulembira mulimu abalungi na ababi. Tetusobola kubera onga tukiriza mbukati yeno karabweti yegendo tutu alamu maso. Mm. Tuina kukiriza muunite mutu londe abantu obetu loza antibatufu tubakuze tugene wa. Mmaso. Me I'm here for Uganda not individuals. Nonya rulimi rulungi nteseganya. Omuti yenna ayogera ebigambo by'enjagala gwe ngenda na yese ngaba ayogera future nungi. A peaceful transition of power, my brother. Mm-hmm. I don't want you to be like these people of Facebook avatari informed. You look so classy and you look smart. I think you know what I'm saying. We believe in going forward, not going back. That's what I'm talking about, my brother. Kenzo, okutunulira mu media tune chinche tuwe uza the why question. Nerane time tujitunulira nyo. Mm-hmm. Obudde bwagende wa president, after so many years, yes of course, chunginizo kutachitunia nyo ntibuachi ya obudde koza bane minu binji nyo ya tana appointment. Siga anto jikuwa leleo nevila wo unako oruencha. Chenja gala, I want to drive my point home. Edamu na Uganda, kutegele dala burundi. Mm. You're not here because of me, mm. but oruo, oruo muntori, kuraba. Inti time eyo, yachose bintu vinje didisa msuza, vini nye vyachuka. Abantu na kutuwa la antitochari wawe. Te vyachuka. Inzi. Bwenava mu America, ngatuli msaga za Rema. I remember very well. Ebintu ebyata andikira okuchuka. Mm-hmm. I dominated the internet with the saga Rema. Nga mfuna calls okuva mu camp emu. Stop posting todda mu kogera kintu kyono bika kino bika biri. Ebisijja bigenda mu. Abantu ne bantandikira awo. Bintu byatandikira awo. And in so the same period when dabira president okumutwalira ebiki nze we nafunira omukisa. Okumutwalira award as recognizing as the president of Uganda, the fountain of honor. Ya kuitago ya msaba ogende. Mganda wangi, inzi. Nasaba doku meetinga president mwanjuli de mirimo nyangi. Mm-hmm. Appointment ya jamu kasera. Mm-hmm. Mfuna burungi, mm-hmm. nandi ganyi.
Ebyo gerwa kakati. Sabo demu nandi ganyo. Mainze ganyo tutambulile. Sanga la kulia zama. Zekirizwa mdemo kwa nasi. Nandi ganyo. Nebo yandi badenze nganyenze. Nganze na msawa appointment. Na jimpa, why not? Watch sigendi. Okutunia kubiriwo. Utuwa kurabi of course ne minister. Godfrey Chiwanda Sui. Elaba ntuni watandika eloku yogi nanti after this and this elaba bogata period maka of course tegunina wera ugena kwela wezi mumwezi guja inti oina agenda zo ya gara okuisa wedi kenzo okuwela brand ambassador soko mekineti no kilia omule mungu nogena kuwela ngo sasuwa okuwela brand ambassador one inze ndi patriotic I love Uganda ndi wanokoro mulimo guno kuruwa bwerere volunteering. Very good. Using my position, God has blessed me with to promote my country. Nanchari mulamu. I want to leave a legacy. Mfuna Burundi. Kati yoyo mtu aliye ina mind ye corrupt. It's not my business. It's not my responsibility. Okumubulire chokuyiga. No, me I'm here to do what is right. Okay. Uchitege, I'm not a puppet. Njagala buli jinja. So, mfuna Burundi. Awo wendi. Nali tourism ambassador wa Kenya. Ochimanyi iko. Nchimanyi iko. Awo bayo gera oji. Binji. Kakati sawa yali ndi tourism ambassador. Tourism ambassador wa Uganda. Awo bo gera oji. Awa believe nga nti chenkola chitufu. Eranze sana position iba chimanyi. Awa believe nga nti boba ina kuloleza mu politics and politicizing everything. Na boba liyao. Katinze mbakole niti. Me I'm here to do the right thing. One. Dayo kebede kilipu yangi. Nga angata bubiwa ine bebeku. Na bagama nti byonna mu bikole. Kubaba na abantu bali. Ono yaliwe ni ale mungo ni wa people power. On our position, on our government, abo boba lambulu. Me am an independent. Nemba gamba banaibyo, namu bikole labuli omwa kole chintu chi. Omfuna Burundi, nete mulwani langa mu Uganda. And by that time, nengamba Bobi Wine bebe kuu. Tinenzi, mpagira Kyagulanyi. Kubanga aline nsonga zange zali mukunko, nilako zenzi kiliriza. Mfuna Burundi, nakati nchali mwagizi wa Kyagulanyi. Akanzidimu. Mpuliriza. Nakati nchali mwagizi wa Kyagulanyi. Kubigambo, ebitufu. Nebu abanga atambulira mu mbeera enkyamu. Zejendoza, nti yandi tereze zamu. Naona ndikotingidwa. Ntistawa kanye data lwanisa. Na ye atereza mu. Mfuna Burundi. Mfuna. Mfuna. Awo wendi, era nabaga ntite mulwana anga, chitegeza, nze ndi mulwanizi wa dembe, I'm a freedom fighter, my brother. Freedom, do you know the word freedom? Freedom is having freedom. Okubango lina mirembe jo, emirembe wali endalo tewaba mirembe, do you understand? I want you to get me right, bro. Jaga neba na Uganda bakutegeye. Echo kubi. Bachewa ina angeli jibainza kuntegeranga se explaining it. Accusation, eyo kuiline dikenzo. Eya agenda nti ekifo kino n'ensonga lwaki wasazeewo baleme kusasula nti it's like a swap obirengo inabyo isawo naba birenga bayina bibayisawo through you bwe balowoza sibwe balowoza nze ndowoza nti simanyira kyo bwotu buli nze ndowoza yange yakula kulanya nsi yange okay sibwe kirizi nsi yange ya kuzimba bantu bange balambule nsi yabwe bajimanye bajogereke ebitufu nga babimanye nze na posting oluguudo nga ndine ki hipoze bali wa nebaga mambo it is photoshop nali wali mu Uganda atakiriza mbo eri oluguudo olufaanana luti kakati nze bino byendiwo okola ki nti bino byonna byonna nga biri tuli mu politics nze njagala bandeetere politician gwe bandeetera nti president I'm waiting for that one. If it is a peaceful transition of power. Okay. I'm not partisan. I'm not supporting anyone. I work for tourism. Togenda kuwagida muntu yenna. Muganda wangu. Nze ndi tourism ambassador. Atende muyimbi Dickenzo. Bwana abera yo muntu ayagala okumpangisa ngo muyimbi Dickenzo muyimbireko. Ngava mu political party yonna nga ayagala mu entertaining abawagizi be. Awuli entertain kuba nyimba ku mikolo egyenjawulo. And I want money. Remember, no mutualism, I'm a volunteer. I will perform either for Bobi Wine and Noop
FDC, DP, GEMA, UPC, NRM, and the one for Najana Nkumbi, FDC. I will come and perform, and my management will sign a receipt and an agreement, my brother. Abantu balinga asatu elekyuzo kino kanchikubuze with due respect nkusabe ojeko glasses as well, if you don't mind ekibuzo kino ochanu kule bulonji ndi very tired though. I'm very tired. Very good. Esigadeda meeting esigadeda chika just tanzuka Uganda ya chikachi mwaka 2022 mugoyi jo yagale yagale fana net eyemire yes wasubira peaceful transition of power or like do you have any hope of plan to suvi umaso je tulaga nga tourism ambassador okugamba nti esubi olina nti tusobola okukyusa obukulembeze mirimu gye nsaba nsaba busabi nze sinze ne munnayuganda atya nsaba bali abangi nsaba tubeere bannamirembe tulonde mu mirembe buli omulonda omuntu ogwoyagala naye nsaba bw'oba omaze okumulonda nsaba banno mubeere bannamirembe tufune peaceful transition okutunuulira ku nsonga ya ebintu maserawo olaga nga tourism ambassador ebintu ebyenjawulo baabantu abanoonyereza na lipoota ez'enjawulo ze ziteekebwawo nti ekiremesa ebyobulamuzi mu ggwanga bintu biwera awamu security concerns olumu nti olumu obwegugunga okola bitya ebintu bwe bityo it threatens oba kitisa abalamuzi okujja maaso wetulaga kalulu ate era nga olumu obululu bingi nyo ebyobibeeramu okkiriza nti ddala kituufu wano maaso w'oli nga tourism ambassador tekigenda threatening your role okulaba nga ogenda kufindinga wakufuna obuzibu obw'amaanyi nnyo mu maaso amidst politics gwe tugendamu era nakati ndimu okufuna buzibu kubanga abantu abamu they are politicizing my position abantu abamu bali mu kitekamu bya bufuzi kubanga balina ambitions zaabwe naye nze tekiŋŋaana kukola mulimu gwange without peace there is no tourism. So that's why I have to promote peace as much as I can. One, nzengo muntu bilivingira mu peace njagala nye mirembe obumu no buntu bulamu. Ate era nga tourism ambassador, you know, making sure that there is peace so that we can have tourists. You understand? That's why I cry for peaceful transition of power. That's why ndimu kugamba bana Uganda bonna nti baleme kubera partisan baleme kubera bana bibiina ebibiina babireke ne bapolitisiani bwe balonde favorites balonde basobola okitegeera era baleme kubeera nga balina feelings ez'enjawulo kati nga ze nalabye mu NRM muntu bakuwangudde ate oli mu kulwana okuba abantu masasi ebintu ng'ebyo byengezaako okulwanirira taata wange I'm not here to do politics. I'm not a politician. Abantu bantu bagenda kukozesa minister wa tourism munnabyabufuzi President Museveni gwasisinkana munnabyabufuzi abantu bonna bokolagana nabo bannabyabufuzi ogenda sigala otya non-partisan anti nze ndi Eddie Kenzo sinze Museveni sinze Kiwanda nyina enzikiririza yange ngapi so tebasobola kukyusa Museveni siyambulira ekyokola oba Kiwanda babozi bange mu kikwatagana ne tourism okitegeera aba tourism President Museveni is the president of Uganda right now and I have to accept that. If I don't respect it, then I'm deceiving myself. True. Then Chiwanda is the minister. You know kumuuliriza ne ati tasobola kungamba kukola bye saagala at least ndizayininga tasobola kuvugira ku interests. No. Nze ndi wano okubaako ebintu bye ndeeta ebipya. I'm bringing something new on the table in the tourism sector. I'm not here to play politics.